Ebya Sheikh Muzata byeyongedde okubijja byeyongedde okufuukira ddala ebibi. Ebya Sheikh Muzata byeyongedde okubijja byeyongedde okufuukira ddala ebibi. Yeetaaga essaala Team Oman, Team Dubai, Team Saudi Arabia, Team Qatar, Team USA, Team Canada. Andland akutumiddeko nnyo webale nnyo okwekumbira ku Projan Media TV okola omulimu gwa maanyi nnyo. Oyo CEO wa Landa Media osobola okubanga nawe omunoonyako obutereevu. Manya Magoba Profit nga bulijjo. Emabegaka guno omwaka abasinga babadde bagwevuma ate nga bakyagwevumira ddala. Abantu nkumulityo abasobola okubanga obulamu bwabwe tebusobodde kubanga buyitamu ogenda mu mwaka ogujja. Abantu abalala bagamba okulaba ensi ensuubize. Ebyo bigambo byabe si byange, naye ensi ensuubize fenna tukimanyi yali mu Bible. Eyo Moses yasobola okubanga atwala abantu okubanga naye yaliko kenyini nti yatuuka mu nsi ensuubize. Naye eyo si y'ensonga. Olunaku olwaleero tuli mu kunyolwa, tuli mu mbeera si nnungi. Olw'okubanga Sheikh waffe Sheikh Muzata tali bulungi ennaku bbiri emabega yasobola okubanga addusibwa mu ddwaliro erya IHK Saidi z'ensambi awo yasobola okubanga addusibwa okubanga afuna obujjanjabi. Kyonna ekimubala embirizi tekinategeka bulungi, naye envuvumo eziva mu nsonda ez'enjawulo eza Uganda ziraga nti Sheikh Muzata yawereddwa butwa. Ekintu ky'obutwa kikutte wansi ne waggulu. Ekintu ky'obutwa kikutte wansi ne waggulu. Government abasinga bagipininga nnyo ku bintu nga abantu abajogerako oba abantu abagigamba amazima. Abamaliriza bafudde ebintu bino wammanga, omutima gusirise, aweereddwa butwa, alwadde simanyi afunye akabenje masasi. Ebintu byebimu ebisobola okubanga bikaragatalizinga government eya Uganda, naye tetuyinza kuba na message oba tetuyinza kusalawo na kusalawo kisembayo nti ayinza okuba yawereddwa butwa. Naye amawulire esaawa zino getulinawo esaawa zino Sheikh Muzata yeetaaga essaala yonna. Gwe Omusiraamu Team Oman mwena mwena baganda baffe abaddiini ey'Obusiraamu mbadde nsaba buli omu asabe mu ddiini ye asobole okubanga asabira Sheikh ono. Sheikh Muzata ajjukirwa nnyo olw'ebigambo byeze ayogera. Sheikh Muzata ffenna kye tumujjukirako okusinga oba kye tumumanyiiko okusingira ddala Sheikh Muzata teyeerya ntama. Bwakusanga obadde osale zike weyongereyo oba lituliremu ddala kuba tagenda sirika, agenda kuba abyogerera ddala butereevu. In fact Sheikh Muzata yasobola okubanga aleeta engombo abasinga gye musinga okukozesa nti Obusiraamu tebugeya. Omusiraamu bwakusanga opamapamira ddala, Omusiraamu bwakusanga obabbira ddala, yasobola okubanga abunisa engombe eyo era ye kwabadde atambuliza ebintu bye bisinga era kwabadde atambuliza enjiri ye. Sheikh Muzata kwabadde atambuliza enjiri ye okusingira ddala ayogeza mazima. Bwasanga poliisi ng'ekubye abantu tagenda kuba na ludda nti lwakubanga government financinga oba basheeko oba baani, tagenda kubanga asirika ng'ebintu ng'ebyo bihappeninga ng'abanaddiini abalala be tulaba abasinga okubeera nga bakwasaganya ebintu byabwe mu eyo sitayiro nti ebintu ebimu tebabyogerako nga ddala nga bigenda mu maaso okubanga bihappeninga mu ggwanga lyaffe Uganda. Naye Sheikh Muzata abadde adifayinga hodzi yadde ebiseera ebisinga abadde afuna okusoomoozebwa kungi nti abantu baadde bamujajinga nnyo olw'ebigambo byajjayogera. Ne musajja gwembadde musajja muvumu Sheikh Muzata era n'essaawa zino waali mbuliri nyongera okubanga nkutegeeza nti musajja nze nkimanyi essaawa yonna ajja kuba asuuka ekirwadde kyonna kyonna ekimubala embirizi olw'okubanga musajja muvumu mu kalakita ye. Sheikh Muzata tumujjukirira ddala mu biseera bya Eddie Kenzo okubanga Rema yali yakasulawo Eddie Kenzo ng'agenze ne Dr. Hamza Ssebunya. Sheikh Muzata yali musaale nnyo mu kukaabya Eddie Kenzo. Sheikh Muzata yasobola okuba ayina ebigambo byayogera ku Eddie Kenzo byesigenda kuddamu okubanga mpisa mu kamwa, naye nga mubijjukira bulungi ebigambo biwanvu nnyo sinza kubigendamu nnyo emboozi mugijjukira omwaka oguwedde mu November era twali mu kaseera ke kamu bwe kati.
Mjuka ne mabega kaa orema na makula ya celebrating omwaka mulamba mu bufumbo. So igwa, tuwali mu period ye mu bweti Sheikh Muzata wa yayogera ebigambo ne batunka ne Eddie Kenzo kana kambata erinya we lyava. So Sheikh Muzata nzike mumanyika ate yeri kye mumanyike sawa zino teyeri antama ebintu izo kubanga tumujukirako era tumusabira asuke kubini kwene mbere eryogenda maso mu Uganda yomu ku bantu abasoro kubanga abasituka Niba waye ndoza zaabwe nibayimirawo abantu abali okunyigiza the oppressed yomuntu asobola okuvaayo na ganti ono yakubidwa namwogerera na ganti ekyo kibi polisi yakoze lwaki baba mukuba yomuntu omu esawa zino Uganda goyetaaga olw'ensonga tagenda kutyako criticizinga mbeera yonna yonna eyogenda maaso mu ggwanga lyatu Uganda Sheikh Muzata tuongerera ddala okubanga tumusabira njagala ogate eddoboozi lyo ku maloboozi g'abantu abalala bonna bonna tusobola okubanga tumusabira esala asobola kubanga asuka agwo omusiraamu yenna yina ng'omanyi okulomba edduwa girombere eyo Sheikh Muzata omulombera edduwa asobola okubanga atereera ddala bulungi nnyo ali ne Sheikh Muzata amawulire saa zino ge tufuna Sheikh Muzata takkiriza muntu yenna kubanga amukyalira mu ddwaliro ate amawulire ne ge tufuna esaawa zino twasobola okubanga tugezaako okutuuka ddala ku ddwaliro wali tusobola okubanga tumukyalirako twasanzeewo heavy deployment nga bulijjo so bireetawo suspicion nti kwaki waliwo deployment ya amanyi nnyo wali ku ddwaliro Sheikh Muzata ajali okubanga ajjanjabibwa ye ng'omuntu yaganye abantu okubanga bamukyalira okujjako abantu aba famire abantu abamba batono mpozi n'abanenenene mu ddiini abasobola okubanga bamutuukirira nene polisi yennyini waliwo polisi ya amanyi takkiriza muntu yinayina kubanga ayingira eddwaliro eyo okeberwa emirundi mingi nnyo okubanga oyingira eddwaliro eryo olw'okubanga Sheikh Muzata ali eyo kireetera suspicion nti tugambe polisi eyina kyemanyi ku kulwala kwa Sheikh Muzata tugambe polisi ekina kyekweka tugambe polisi muwabukumi gwe ali ku Projan Media TV baneeta agendooza zo osobola okubanga otutegeeza gwe ndooza eyimiridde etya agenda mu comment box otuwendooza yo gwe ali ku Projan Media TV Team Oman Team Dubai Team Jordan Team Jordan mbagala nnyo mutera ne mumperezaako message mu inbox mumperezaako message ku WhatsApp abaina WhatsApp namba yange ebisinga mutera ne mumperezaako message ntuwayawa ya Team Jordan awo mbagala nnyo mukola mulimu gwa amaanyi nnyo Team Makere Chikoni mwe munaatera okuddamu nabali mutanso yiike nnyo bakyali bange nnyo mwana mbatumiddeko nnyo mwebale nnyo okwekumbira ku Projan Media TV mukola mulimu gwa amaanyi nnyo anga tuzeyo ku ndoza yaffe gye njagala okubira omu akomentingeko ku lwaki waliwo heavy deployment Sheikh Muzata ajayo komewa tugambe ali kukuumibwa tugambe bamuwa bukuumi tugambe polisi eyina kyemanyi oba gavumenti eyina kyemanyi tugambe nti Sheikh Muzata yayise buno obukuumi tugambe nti waliwo ekigambibwa nti polisi oba gavumenti butwanga bwebaga nti bamuwadde nti lwokubanga ayogera nnyo so njagala ogende ku comment box yo osobola okubanga otuwa endoza yo ku mbeera ng'eyo yonna yonna esaawa zino nga bwegenda maaso wano mu ggwanga lyetu Uganda pozzi n'okujukizaawo katono n'omuntu omulala eyeetaaga okusabirwa ennyo Erias Lukwago omuloodi naye ali bubi naye ali mu ddwaliro yasobola okubanga addusibwa mu ddwaliro naye ekimuluma tekinategereka bulungi naye wabula tugenda kuba tukoma wano ku Projan Media TV nsobola okubanga mbikutegeeza bulungi nnyo ddala naye oyo muganda waffe taata waffe lawyer waffe muna struggle naye yeetaaga ssaala essaawa zino waali naye ali admitted mu ddwaliro n'ekimulwadde ekimubala embirizi nkugaite tunakibanga tukitegeera masaawa tugenda kuba tukikutegeeza bulungi nnyo ddala gwatana subscribinga njagala okole ekintu kimu subscribinga essaawa zino likinga sharinga goba olyanga emboozi omulala tanagifuna oba nga tanategeera details ntuufu njagala okole ekintu kimu gendo ogendaawo awali share bw'omala okufuna share genda awali osharinge ku Facebook Twitter WhatsApp buli wamu oba kopa link obufuna omuntu gwolina gw'ogiweereza mu message naye asobola okubanga ategeera ebintu nga bigenda maaso wano Projan Media TV likinga sharinga commentinga mwebale nnyo mwebalire ddala.